ze Mayinja wabanga yagenze family yeteriwo abane bora tibali okuje kwa batulonga obugungu bwabo bonafu omuntu omunafu ya ibera kuri ku kitu nayo gera ku kitu kya Mayinja Mayinja yagenze Mayinja sema Mayinja koze babadde abera wano mukaka kasaje babadde agenze bwate katika genze mwagala kuri ki ngali kukusasa na nabimwa ibibu bwanga hizo kupata bimani ali is very busy kokusanga na batoba banja bayina makaga abo nabagaleka ndo bakapanga sabana kwamba bayina sente za bakola chi safu na kokumwezo kuba kuisewo abafirwa sente atazi yateka mu acha tunze bane Mayinja ze kwa gaiza bino nyibyerere bali dawo yageze kusoma eh acha bayi tabamanyi yageze kusoma nani apa ino mentu abayimbi ba Uganda bavu saka mbatwale nti bagaga katota ga music jetwatandisa ocha federation chigenda gaga wasabu ni mwimbi okuba kumimbi atandika paka ombuza bitakwatagana kubanga tuyavuwaza tutyani gola baliyo bubye nyenyenyenyo tukole ekitone njanga ombuza bintu ebigana mbandu tuyavuwaza tutyani mwimbi gola banga taina nyomba obo chitegera njagala kula ganti chetutambulira ko samon chwaga lokola chakuba na federation etwala music kwa Uganda maso ngabuli mwimbi omwana atandika sobole kufuna mu music music way chatufu na chitono omwana waliyo mulesi mukuyimba omwana alimbita bobi asoma mwana muto she 16 years tomweta mtu mukulu aja kuimba ku time ye story jetuina history ya Catherine Kusasira ndoza mumuli denga yogera ku nsonga za Ronald Mayinja agambye Muswadde Ronald Mayinja agenze yuke soma yagenze kusoma era abasekeredde mu abogezi b'ebigambo atera mu kino ganya agambe bulungi nti ne family teriyo ne family teriyo that means nti ekyo kisuka mu kusoma abasinga bakola bweba tukatola megadi megadi yagendera mu kusoma kakananga asigaddeyo kitofu ne gundi ne tulumani kibala ne tulumani bagenda abato ne babulabula tebadda in fact ekyongedde naye Mayinja abacha asoma ki anti nange kyenewe wano yali yasoma bulungi nyo wano yali yasoma gainaji yali yaddayo bukuru kuba yali ya mala senior 6 si wa difura then asi wa difura Mayinja ine bitabo muntu ataina bitabo nnyo mwabo Mayinja gonde lutaya mbu yafuna points ne yetetenkanya points ze satu ne zimutwalira okuchikirira abantu beka kuto yafuna points satu points zali satu era zimufudde omubaka owamanyi omulungi mukakute so lwaki ekintu kino abantu bakiwadde nyama tukubanda biba Facebook in-laws bonna ba Facebook YouTube na ba YouTube abenja olwo badduse makaga neno neiba wa Mayinja ino bayima uwe musajja mukuru atingiza bayima uwe je bagirira kamera bayingide nibagira bati bayingide bazenda in fact Kusasira cyakoze abadde akirarifyinga awa kitufu kitufu kuba atuse ku extent yegamba omusajja abadde wano ngamuganti Mayinja kaka akasajja tukarabiye ata agenze era mutinkiza umusajja mubamuleka agenda atandika obulamu nze kinatide nze era sigenda kuddamu yogera ku bantu bigambo bigambo bino biruma naye manaye kafa Kusasira likira okubera nye emotion unyiganyo bide bya president Museveni fete twabaddeyo Mwanzi sawa binaba avuma. Gwe wagenze. Banda mauli ya kasaba mocha kajo jijijiwe. Atuvuma. Chibi omboza gwe. Nye. Nakati omuli dao kunyumba. Banda. Agambi. Wali omuyumbi atahina nyumba. Duwa tugamba baji tuwa. Nye kumangaliki. O chitegedi. Kakati eri ya mala ya malo tege elantiji ya liyaba anja. Teziriyo. Teri kakodio. Kwe kaka santi. Yeye omuyumbi atahina nyumba. Nange yange nalini. Yeka agambi. Sichi abadate gezi. Aizo mzeza gule sowa. Naye nga Mayinja bambi arabika yasimbe. Kusasira please lekera ubere emotional. So bamukakamu. Kusasira ina kubera mukaka. Wendo yogeza busungu. Atacha ino manya ati kine kintu yakiyingiramu nga asubira ebintu bijja kuba bibiri. Positive ne negative kati bivuddeyo nga biri negative. Kubaka ati yagenze naye ufunanyizibwa. Ngovuko otembuto kwa paka basaka. Naye banna. Nga tebakuma. Ase no yayi sempiji. Butambala semba bulu lugendo olonno ngaluwamvu
Nukubisamu lunolwe masaka bulije mirundi ebiri. Gwe no tina tina. Duke misinde. Omukulembeze yake kuchiwala gwe chuchucha. Chiwala china mkwe next set. Vava. Chiyombe chinyize. Chigambe. Teri muyimbi ataina nyumba. Mbali mwasamirida. Muregama mwa murege. Ebigamba yogera binji. Nolo uzaruwa chumunyumba. Ulufanyuma lomu timo kwenye kata. Katate wachanyigira fi. Aliso depressed kati cha mazima chali asubira mukulembeze ne reaction yo mukulembeze ka abalengerere ebintu ewala bategeddo mukulembeze chageza ako tegeza amugambye nti mu mwezi ogwo mukaga ja musisika ne na akugobaganya bwato kugundi ba Emoto kampiti. Mwimbi wa fafira. Uo fide yo mubutogo. Umayu niko butogo. Agenze kuropa mbote baba daba. Please don't. O second. Nalabia negundi inga yeka angabidiza. Buchamani. Ya gambi mwishi. Buchamani ya bade yeka angabidiza nizene wankubaduo mkulembeze simulaba. Na echo techinji jako kurabi kanti nkola antia. Kurabi kanti nsigala ndi we nare mwukubu. So kakati hane wamanga Kusasira. Kusasira ndi badde mukaka munyo kuba tugenda buli kimu chikauntinga banna ayina atwetaga nnyo atukwate mpula nnyo kwati kusasira nembera jabadde mbaitha we nokuba kale kaleko watu badde tumulabanga agezaako ku performing obuvulo obwenja wolo chizibu ekiriwo nti ba promoter tebacha abategeka kuba bali konkushua nti bwe bana abategeka abantu tebajja kujja ne Mayinja kye kimu kubyamuleetedde wano obusungu mbantu tebacha obalaga nnyo ku stage okitegeera na ye ba promoter abayino kutegeka jukira te kya libandi oyina kuyiri baweka kati kusasira bibimu na ye ku bibimu byo bomu tu bandi yabweno yabakola bibimwana sengate yasasika bandi tudde wamu wachirini ba nebe wa kumagezi kuba kati oli ali eri buli omwali bibye kugamba mwana so embera je bawangalira mbutufu nayo bagundi kusasira tumwetondere ate tutya twamukolachi Tuwe katuwa mwiza. Tuno nao jiro yini. Nga mukambu ini. Watualeri yobu kambu. Wabusibe kagwa. Ye yali jagenda tamanyi yobi anasisinka na yu. Na haba debu kambu. Akati vitapuse. Adega akati ye jako. Ye gira gira. Ye jako uzi. He alinga bino vizoro ngo chimi mmeri. Chikora chitia. Tuwila banga kuku vizoro kunyimbe ngezo mbia. O chimi mmeri nechinyiga nechibanga chechaji guzi. Na hende mmeri. Mituwe mmeri obidaba. Na wabokusanga. Gotogenda jiri. Ango kusebulu unji, ouli lango ya gala kufa. Nebo ba wazenga ne mumoto koi na mubo kadebo, nga bubidi. Ngo sobolo gula buli choya gala. Nga buli choya gala, sobolo kuchetu usako. Neba malaba kuma akasowani, obusowani akemele. Oinzo kuhuli robu sungu, oinzo uli lango emirembe jikuwedeko. Se chigambo chemele, so si chango kutwaliza awamu. Na yenga Kusasira, mubyo no ino kusiga lango limu kakamu. Tumanyi nti mulu mwa kumitima Mayinja Kusasira bonna bayimba ababadde disappointed ne ba bloggers abenja ulubeba bebanogodde no ne mugende eriyo kubakolera ne mutafu necho kye mwali musubira muino okubeera abakakamu so basajja mivule namulaba emabega kawo ne basajja mivule yagudde ddalu mbyo kusanga amazima yetaga rehab yagudde ddalu obukodyo bonna nate ebitebye nga binyirira Ano kati yavuddeyo alikuba na babobwe. Ate nalabike. Ate alabike ekivere kideya kye yagirisa sonse kachi sonse. Ne basajja mivura amazima zuru. Kuba ava yavuddeyo simanya waliwo abamwa desente mubata abana bababo simanya abayite abayitambizi mubata abana bembizi kale omusajja yali ategeera ne banange yalogo omusajja yalogo omusajja omwana omutosubi kibinyo banange yalogo omusajja tuyambi nembo tofu basajja mivule n'okukiriza ogenda mu erale mbaloga muloge kuba basajja mivule ye muntu ayali a standing banange yali ayasamye mu opposition yasama byakisimu okitegera ngo vwicha abakusala busazi nagendera ku muyaga gwa nupu nafuna constituency okimani senga kati mubaka senga kati mubaka nawo muntu nonga tofune osubula majina ansuwa osubula majina ansuwa kati basajja mivule obongo obwali busaza nembo tofu kati ebigambo byo nze mulabe ebigambo byogera simu bayina aba Mwe abana babasajja bivule mba muli wano muina amagezi tata mumusibire mu nyumba ebyana nabyo biragajjavu
Zinga tato wange yeko kusoro soro. Kwe kuzaale ebyana n'obiteeka teeka. Ye kasaya yikuteeka. Oyo omwana abana babasajja mivule basajja bakulu kati. Mm. Sengwa musajja baamusibira dda mu nyumba oba ne bamutwala mu rihabu oba ayagala oba tayagala senga kati aliwa ali munda. Okusinzira ku musajja biyerogoza logoza. Kibi nnyo banna. Okitegeera. Kibi basajja mivula janjabwe. Abantu bano balina okulayika nti baba bakakamu. Kusasira tumaiza tugamba nti lekera ukoze so usungu mubantu ngo yongira. Nadalaba na maulide. Zengu kubulira. Aji kapoku zumusumu duwa kuziru musamfutano mkaga atano mwenye abili mkaga. Ana musamfu baziru musamfu bili. Nsamfu musatu chenda mwenda mkaga mwimu. Aji kapoku zumusumu duwa. Agende ya mwe kuduwa ina mutebe nkezo mutima. Noku ngiro omukisa nobu ganzi mbantu. Tomanya. Omanye biyaka tonda na aji kapoku zengiri jakuwa saganya mwe bintu. Buli kimu kisoboka agogola omukisa tereza emirimu akola ebintu bingi nnyo oluvannyuma lwa byonna ng'omaze okufuna omukisa nga gulose ofunemuko ka sente ogende wa Shafiki property services asangibwa wali mpiji kabasanga poloti atunda atya poloti bili kitundu futi abiri mu 5 kwa 5 eziba bilioni 2 then futi chikumi na futi atano kuchikumi milioni nya ni sauza sementi era ta amazi amasanyalaza makubo byonna biteketee asange owali mutundu ekisigula munamwaya road owali ya faces kubira Shafiki right now kuziro musambu 5 nya nsambu munya chenda musatu abiri mutano obaziro musambu 8 munana chenda munya atano musambu 5 musatu zeze songa za Catherine Kusasira inakuwa mkazi mkuu. Nenga mtu agenda kwetta. Naba, naba. Mtu ajja kwetta lumu ate mugambe mutani kole kuko bureze msebe moza agenda kubayo simanya ngaya fudde. Okimanyi nti basonda amabugawo agabade gasobola okuddabira. Si munene ajja yabikakabira. Baloke balete samulo boso ya kese yagejja newo. Kibinyo. Kese ya Kusasira ebanga kayumba. Badna. Abada situlo mulambo. Gwetaga lifuti. Msebe bulungi mweraba.